Abantu baffe abali mu kuyingira Bulaaya ennaku zino tukimanyi bulungi abasinga mwenna muli ba pulaani B. Bwe njogera ku kigambo pulaani B mwenna mukitegeera bulungi. Naye ebigambo bisusse naddala ku internet. Abasinga oli avaayo ne ku internet ne yeekolako DC service. Nze najja ne neewaayo mu kino, nze najja ne neewaayo mu kiri. Waliwo ensonga lwaki migration egiyita case. Kitegeeza musango gu ani amanyi ebiri mu musango gu gwe ne migration ne looyawo. Waliwo ensonga lwaki ne migration ekugamba funa looya kuba eyo omuntu abeera professional. Nti newe mba muyina bye mwogedde biba wakatiwo n'oyo omuntu. Kuba abali professional ebintu byo biba wakatiwo naye. Naye nga w'omanyi abantu ab'ennaku zino abasinga tulina excitement. Otuuka olw'okuba TikTok eno oba ne social media platforms endala zimakinze abantu okubeera too comfortable nga bw'abeera one social media platform alaba nga ayogera n'omuntu ku ssimu so oluusi oyogera n'abantu nga bisatu abantu bina n'otandika okwekolako dis service nze najja ne neewaayo mu kino najja ne neewaayo mu kiri ne njagala okubajjukiza a friend today can be an enemy tomorrow so n'olwekyo mbadde mbasaba omumwa musooke mukolechi. Eyebera kesi yo kubanga ebiseera ebisinga mugenda kubuulira abantu ebigambo bino babitereke bali kodinga. Okeere enkera ng'omunyiizizza omumwe muli bannakiganda. Omusajja gw'onyumiza oyinza omunyumiza ebintu ebiri mu musango gwo n'atuuka ekiseera ng'ayagala kukwana n'ogaana. Bw'otandika okugaana ajja tandika okuthreteninga kuba olwedde abalina ne evidensi nti weewaayo mu kkuba eddala ate ng'olina relationship gy'olimu olw'olaba w'atandika okubeera ng'agenda kukolako fayiro ne migration oba akuloope mbintuntu bwe bityo. Mwe muli abantu abaagamba nti ewaffe batunoonya oli n'asirika nga wamunyiiza n'akimanya wayingidde Uganda. Oye nyini ya jo kulabango okozezi posti ku Facebook, okozezi posti ku TikTok, abi downloading, anonymous la abi sindikile migration. Olusi wabagamba to ina passport ye wa mwe. Noja nuba nyumiza, nze wenadayo nenkola ne passport ye Uganda, obani ye Congo, obe ye Kenya anjirina, era jena tambuli deko. Jukila banu wabagamba to ina identity. Neolo uozo nyumiza mikwano jo. Ebigambo bisusse excitement esusse. Naye nze lwaki nkola video zino njagala okutwala okulabula. Nti bana abasajja abatuwa empapula nabo tebaagala kuzituwa. System oba amateeka ge baateeka ogyo gennyini ge gaba forcinga okuwa ekyo. Naye ono ali mu kukikuwa naye takikuwa nti ayagala. Anoonya nsobi. Ekiteekesa omuntu wali kadirisa akagaba visa. Tebamuteekawo gwe okkuwa visa, bamuteekawo kukumma ky'ovola baanoonya ensobi mu application zo. So n'olwekyo abantu baffe abayingidde mbadde mbeegayiridde banne social media ereme kutuvuga speed. Kutandika kunyumya bintu byammwe. Abamu mwatandise okukyalakyala mu bantu be musanze e Bulaaya. Nti ebiseera ebisinga buli w'okyalira abantu be musanze eno. Abanga akutadde ku interview. Wajaddi, omazeemu bbanga ki, visa ye egenda kugwako ddi, simanya weewaddeyo mu biki, kati ogenda kukola otya, wazze kukyala naye n'obanga ali ku ki, ku interview. Olwo n'olyoka osumulukuka, n'otandika obbinyumya, omanyize neewaddeyo mu kino, kaakati simanyi, nabalimba, kati noonya evidence. So oluusi omuntu oyo tonnaba kumwesiga. Ebintu bye yanditutte ebbanga okutegeerako obimubuulidde mu lunaku olwo. Nenga tomanyi enkeera omuntu oyo gwe naye mwerabawa. So baganda baffe abaakayingira mulemu okwekolako disservice. Sirika, toweetaaga muntu yenna mubuulira bintu byakuleese Bulaaya. Abantu wano bajja dda ne beewaayo mu bisiike mu myaka gy'edda. Oluusi ne maamawo ne taatawo nga bye yakozesa okwewaayo. Nenga gwe towakimanyaako n'omulundi n'ogwo nti yeewaayo mu makubo ago. Naye gwe n'obeera kuno nga buli omu akimanyi nti oyafuna empapula zaakino oyafuna zaakiri. Bantu bangi ku Bulaaya wano weewali bazze beewaayo mu makubo bwe gatyo naye nga tolimanyaako nti oyo empapula ze yazifuna ng'ayisemu ekyo.
na ye ene mbereri wo sawa zina bantu mujane ku internet notandiko okumanyisa abantu nze newayo mu kino nze newayo mu kiri tetwetaaga kukimanya echo kiri between you ne migration ne roya wo oba no muntu omulala yenna gwoba okoleganye naye okuyambako tuwetaaga kwekola ko this service kwafe tuli bantu tuchuuka tulinga weather otuuka nga gwoba doyita mukwano go enkeera afuse mulabe wo yeye nyini ya agenda okulinda ngo okoze ensobi abasajja abagambe nti ono yakola ABCD bwati ne bwati imumpapula ze yabagamba kino na kino na kiri bagenda okubitunulamu newe zibanga ziri allegations bagenda okubitunulamu nga allegations zezo ntufu bagambe ekitegeezo omuntu ono bajja kuyita okutandika okuddamu kajjoji joji w'ebibuuzo sina kindi kuzzaamu interview okakkanange empapula bazisazizzaamu so n'olwekyo tukendeeza omumwa tewali muntu gwe weetaaga kubuulira bikwatagana mu keesi yo ate n'ekirala nti ne woba mwenna mwenna omuntu abayambyeko mumulaba muli mu gurupu ye mbali mu kubayambako toweetaaga kumanya nti gwe otuuse okukola keesi yo otaddemu biki na biki tewali ayagala kubimanya. So tugenda kubeera nga tuwonoona empapula nga ate ffe nnyini tuzeeyonoonera. Kituuke n'okuba nga system etandise okutukubamu ebituli tufuuke ng'aba Nigeria. Abana Uganda ne passport yaffe badde ekyaweebwa visa ng'era eri mu rank ya waggulu nnyo compared ku passport za West Africans. Naye wano wasusse. Internet yene tufudde too comfortable okulaba nga tusumulukuka. Nabagamba kamera eno ereetera omuntu okusumuluka ne byatandise mulukuse. Kamera eno tujeegendereze naddala biki bye tuba tukola ki. Ebiseera ebisinga w'oba okyalina ky'ogoba ng'olina target yo. Kamera simbi ogibeera musenga oba professional nga tosobola kusumulukuka. Ne mulimu omuntu agitunulamu bw'ati n'asumuluka n'ayiwa irere. Okakkana ajjukira amaze kuvaako ne yejjusa by'ayogedde. Nga bamaze okurikodinga ebintu babitadde on record nebikwononera empapula zo. So baganda banga abali mu system eno yennyini nga mwagiyingidde twebeereremu. Nze saagala mufune ebizibu saagala olemererwe ogwe mu nsobi nti tewamanya nze mmanye ebintu ebiremesezza abantu kuno ku bulaaya. Obusobi bw'olabanga obutono bwe balemesezza abazungu tebatwala kintu lightly. Gwoli ne wateeka obuteesi complaint bajja tandika okukola investigations bagenda okukitunuuliranga ddala bituufu. So tweberelemu tuleme kugwa mu nsobi Mungu abateremu omukisa abali mu kugoba okulaba ng'ekintu mu kiggusa baaba temugwa mu nsobi.